mu musomo ogw'ebyensimbi ensiramu kuva mu Islamic banking and finance. Allah subhanahu wa ta'ala yatonda omuntu n'atwawula nga tetwenkanankana mu byensimbi, naye ate obusiraamu buvumirira nnyo obwavu. Obusiraamu buli awe ati obwavu gyebuli, naye ate buvumirira nnyo obwavu. Era tobeerangawo nga tolinamu ssente ku nsawo bagamba leero ndi mwavu alhamdulillah. No, obwavu mu busiraamu tebulinamu kifo. Era otunuulira Rasulu sallallahu alaihi wasallam yali mukozi, era emirimu gye yakola giragwako. Yalunda ku mbuzi, yasuubulako, ebyo byonna teyabikola nti yayina ekikubalo. Jadul riziki, yali anoonya ki nsimbi. Kati Islam is aware of poverty. Obusiraamu bumanyi nti obwavu gyebuli, naye ate tukubiriza nnyo okubeera nga tukeera ku makya ne tukola. Nja kuleetayo ekyokulabirako, naye nga omulama gw'omusomo gwaffe gugamba nti biki bye tuyinza okukola nga twejja mu bwavu, nga tuyita mu nsonga zaffe ez'obusiraamu. Biki bye tuyinza okuba nga tukola ne twewala obwavu. Hadith esangibwa mu Abu Dawud, Anas ibn Malik yagyogera, agamba nti lumu baali batudde mu masjid nga wetutudde wano bwe tuti, ne wajjayo omusajja eyali omwetaavu. N'omusajja oyo yali mu ba Answari. Ba Answari be bali abaayaniza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga yagajja asenguka okuva e Makka. Be yasenguka nabo tubamanyi bulungi bali ba muhajirun. Naye n'omusajja yali omwetaavu yajja ng'ava mu ba Answari, kwe kusanga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'atudde nga bali mu darasa, n'amusaba n'amugamba nti Rasul sallallahu alaihi wasallam ndi mwetaavu, abe wange tebalina kyakulya ng'era abasinga obungi abeetaavu batera okubeera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe kumubuuza nti ewuwo olinayo ki, kiki ky'olina ewaka? Ko omusajja ye yali mwanvu bya ddala, ng'ewaka waliyo ebintu bibiri, waliyo ekikunta ne wabeerayo n'ekikopo oba ekibakuli. Omusajja yalina mukyala we nga be bakozesa ewaka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti genda obireete. Omusajja n'addayo ewaka n'aleeta ebisuuka, baali bakyebikka babiri, then ekibakuli ekyo kye baali bakozesa nga yesowaani kyekikopo. Suubira awo tunuulira obwavu, tukaaba obwavu naye ate obwo buba bukoze eki? Buba bususse. Omusajja we yaleeta ebintu ebyo, Rasulu sallallahu alaihi wasallam n'abikwata. Mu business language batugamba nti he auctioned them, n'abiteeka ku auction. Agamba nti ani ayinza okugula ebintu bino? Omusajja omu n'awandika omukono n'agamba ana ya Rasulallah. Gamba nti oke, ogula mmeka? Ngenda bawa dirhamu. Sulu n'asirikirira n'abuuza nti ani agula ng'asinzeeko buzoyo? Omu n'amunika n'agamba nti ana ya Rasulallah. Nti mmeka z'ogula? N'amugamba nti dirhamu mmeka? 2. N'amugamba nti fadla, 2 bino tuwe sente. N'akwata dirhamu emu n'agiwa omusajja, n'amugamba nti genda ogule kut, ekyokulya oliisa abantu bo. Wabaziza oli muyala nga tolina kyakuliisa beewo, genda ogula ekyokulya. Then dirhamu eno esigadde, genda ogulire embazzi ogireete. Omusajja n'agenda n'akola nga Rasulu bw'amugambye, n'agula embazzi n'agula n'ekyokulya. Naye nga yatunze, oyinza okwebuuza nti bagenda linda mu ki? Kuba ekyokulya kye babadde bakozesa bakoze ki? Bakitunze. Bwe yagula embazzi n'agireeta, Rasulu sallallahu alaihi wasallam n'akwata omuyini
n'aguyingizaamu mu mbazzi eyo n'emikono gye. bwe yaguyingizaamu n'agisabira baraka. Kino tujja kiraba mu misomo egimu egy'enjawulo nti Rasuulu waliwo akantu akatono naye ng'ate akasabira ne kakola ki ne kagamba ebingi. Era nga bali n'olutalo olumu nga tebalina kyakulya totale ng'enjala ebaluma naye nga bagenda kwenganga mulabe. Rasuulu sallallahu alaihi wasallam kwe kugamba nti buli alinaako okulya kwonna akaleetewa. Bonna ne baleeta ne babiteekera wamu. N'abikwatako n'abisabira n'amaana abagamba nti kati nomujje buli omu aseere buli omu atwala ekyokulya. Baalya ne basigirira ne bamala nga tebalina byakujja mu mitwalo. Kati Rasuulu sallallahu alaihi wasallam kye yakola ng'ateekamu omuyini kwali kubeera nga ateeka emikisa mu mbazzi. Era omusajja bwe yafuluma Rasuulu n'amuwa ekiragiro naga genda naye saagala kuddamu okulaba okuggyako nga wayiseewo wikisi mmeka bbiri. Omusajja n'afuluma n'agenda n'atandika okubeera nga atyaba enku n'asejja enku n'atema n'atandika ozituka. Obulamu ne bukyuka bamumanyi nti awe atunda enku bwatyo n'asobola okubeera ngayekulakula. Wiikisi ebbiri zagenda okuyitawo n'ajja okulipootinga ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi ng'alaba omusajja akyuse ng'alina akamwekumweku si yonna yali anyiga mu kaseera manyi oba bulina embeera tebukusaamu ng'omutunuulira mashallah akasusu nga bwewo etambula mashallah sente atandise okukola ki ozirabako. Kale Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti kino nno kirungi okusinga okulaba ng'okyosamiza. Genda mu maaso n'ekyo. Omusajja teyaddamu kubeera mwavu, teyaddamu kubeera ki mwavu. Awo bwe yatandikira n'atandika okukulaakulana naye nga alina kye yali atuulidde kyali tamanyi. Ng'amanyi nti weenaasaba nja okuweebwa. Ate sente ze bakuwadde tobaako n'akabutabiri tozisipendinga nga bw'oyagala. Omulamu ogugamba nti tukoze tutya okubeera nga twejja mu bwavu. Oyinza okwebuuza lwaki ndeese hadithi eyo, naye erimu ebyokuyiga nkuyanja n'ebyokukola bingi bye tuyinza okubeera nga tukola ne tuwa mu bwavu. Naye nga Bisiraamu ng'ekisookera ddala mu hadithi, it is economic empowerment. Tubeereko n'ekintu kye tukola nga kivaamu akasimbi. Webeera bizinesi oba otaddewo mobile money, Allah mwagenda okuyisiza emikisa. Okuba kulunda nkoko tandikira awo mpolampola, be empowered economically. Beerako n'ekintu ky'okola ng'okisuuliramu okuvaamu ki ensimbi. Okuba kutunda magi genda osuubule trade ey'amagi oba ogisuubudde kanaana ogatunde. Buli wonootunda ejja ebyo 5 amagoba ojja gafuga. Era n'ekyago tetokola lumu n'obivaako. Be empowered ng'obuvubuka. Tunuulira kiki ky'osobola okukola. Genda kuwashiribbe obanga osobola okubeera ng'oyoza emmotoka. Wenyigire mu kusomesa obanga olina amahaala bwe gatyo. Mu hadithi ekisookerako ddala okubeera nga twejja mu bwavu kwe kubeera nga tufuna ekyokukola ffe ng'abantu. Okuba vuga genda ofune obukugu mu mbeera eyo. Amakulu kubeera n'omulimu nsonga nambeera. Bw'onoobeera n'omulimu oba bakusekeredde gwe kasita omanya nti ebalansinga n'okomawo ewaka n'omutwalo naye nga togusabye kisinga. Rasuulu sallallahu alaihi wasallama yakyusa obulamu bw'omusajja ono naye ng'abuyisizza mu ki mu kubeera ng'amuwa magezi. Kati ekisookera ddala eri omuntu yenna ng'ayagala okuwona obwavu beera n'omulimu, ng'omulimu ogwo okeera n'okola ki n'ogenda n'okola. Weesigamire Allah subhanahu wa ta'ala naye nga ku mulimu ogwo kw'osaba Allah abeere ng'ayisa riziki. Hadithi gye musinga otegeera obulungi, Rasuulu sallallahu alaihi wasallama yagamba nti law kuntum tatawakkaluuna ala Allahi haqqa tawakkulihi, nti singa bannaye mwali mwesigamira Allah mu butuufu bw'okubeera nga mumwesigamira, la razakakumu kama yarzuku ttayr, yandibadde abagabirira nga bwagabirira ki akanyonyi. Kafuluma nga kayala ne kakomawo nga kaki kakufu. Mu kufuluma okwo kaba kagenze kukola ki, kaba kagenze kunoonya. Kati naawe fuluma gy'oba ofulumye ng'ogenze ne mentality egamba nti kaŋŋende nnoonye, naye totuule ewaka n'ogamba kangezeeko Hashimu ono abuze nnyo owaye funirayo emitwalo ng'etaano. Luli n'okubira Haroon
luli n'okubira Zainab bajja kukwetamwa ate gyokoma okusabiriza n'ekitiibwa kyo gyekikoma okubeera nga okukikola kikka onyoomooka mu bantu nebeerako n'amajaali g'ofunamu ssente ate toswala tandika n'ekyo kyonna ky'oba olina. Ababaka kitukola bulungi nti buli nabbi yenna alina omulimu gwe yali akola. Mulimu abaalinga babajja, mwalimu abaali abalimi, mulimu abaali abasuubuzi, mulimu abaali ne ssente nga naye bazikolerera. Kati ekisookera ddala nga twagala okwejja mu bwavu tubeereko n'akantu konna ke tulina. Kati ensonga zino ezijja initiatives ze bateekawo zi PDM naffe tulina okuba nga tuzifunamu naye nga tuggyemu elementi eri nti zirimu riba awe bajja okubeera nga batukolera ezaffe ezinaatuyamba naye kati banaatuyamba batya nga naffe tetulina mirimu. Okeera ku makya tuulaawo n'okuba ekiboozi ng'ekyokulya tokirina. Aslan we tuba twagala okweyamba tufune emirimu kuba naakuyamba ajja kukwongerera kapito mu kyokola. Naye omuntu akuwadde sente nga obadde toziinaako idea ojja zirya, ojja genda ogula essaawa ennungi, ogule engoye ennungi, wenna olabike bulungi naye nga mu nsawo temuli sente. Hadithi eno etuyigiriza ebintu bingi. Ekyokubiri mu hadithi eno nti tulina ebintu bingi ebivaamu essente naye tubituulidde ewaka ate nga capital gwe tuyinza okuba nga tutandika naye. Omuvubuka ayinza okukaabirira ekizibu eky'emitwalo 2 naye ng'ewaka waliyo owuufa yagigula emitwalo nga 18. Kati woba oyagala essente tandika ne wuufa eyo gitunde, woba ogitunze ofune capital. Kati weebuuze nti kiki kyenjagala okukola. Allah ajja kuteera baraka mu byokola. Waba muwala ayinza okukaabira n'agamba bannange nze ndi bweti naye nga dress gy'ayambadde eri mitwalo aga 3 naye akaaba obwavu talinaaki. Kyetuyiga mu hadithi nti let us put things that can generate wealth to use. Oyinza okukaaba obwavu naye nga olina ettaka ddene naye nga tolina kyaddikozesa. Genda oteekeko parking, genda oteekeko washing bay. Kale kino sikikubiriza naye wekiba nga kyekisinga okubeera nga kikuyamba tundako awatono obeere ng'otandika ekyokukola. Bangi abajja okulikuwaamu ssente naye ate tukijje nga biganye. Naye tandika nekyolina. Vubuka alina iPhone 14 saino tugenda mu 15 Pro era baliziwoominga zinaatera okufuluma naye ayinza ogikwata bwati nogamba mashallah naye nga neza data oba ezeyatime takolaki tazirina. Kati wekuba kunoonya capital tandika n'ekyo. Ojja kwambala ekanzu ya mitwalo 25 naye nga ozzaako muno wali mukano gamba manyi leero ekyemisana kiganye kisabe olw'olumu naye ate togufuula muze. Mu hadithi mwennyini omwo tuli kuyigamu elements nti genda otunuulire mu bintu byonna. Waliwo omuvubuka nga alina peya ze engatto nga 10 n'agula eno n'agula eri n'agula eri naye omutunuulira n'ogamba nti kati okaaba ki obwavu nga zino engatto zennyini osobola oziteeka wali ekawungeezi. Abantu ne bajja ne bakola ki ne bazigula n'ofuna capital n'otandika ventures ezimu. 1 tubeereko n'ekyokukola. 2 mu bye tulina mwennyini mwemuli ebiri mu kutusiba mu bwavu kuba twagala kwongerako n'ate tetwagala kukola ki kwejjako. Mukyali aba tugamba nti al-ghunum bil-ghurum, no risk no return. Baako nekyotunda orisikinga ogambe nti nkyagala naye kankyejjeko nfune ki. Ate babbi be babiganyulwamu nti bamenye batutte ki, batutte TV yange 42 inch, batutte woofer naye nga gwe kennyini okoze eki. So element number 1 tubeere empowered economically. 2 tutunulire mu bintu bye tutayina mugaso tubitunde. Wekuba si kutunda kale obigabe, ojja bigaba ofune baraka Allah akugulirewo. Bameka mufi nga tulina engoye ze tutambala, bameka mufi nga tulina ebintu bye tutakozesa ewaka naye nga waliwo we tusobola okubeera nga tubiteeka. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atyo bwe yawa omusajja ono amagezi, omusajja n'atandika okubeera nga yeekulaakulanya. N'amugamba nti kino kyokoze kirungi nnyo gy'oli, kikusingira okusabiriza. Naye n'atuwa exception ey'abantu abakkirizibwa okusaba. Waliwo okusaba n'okusabiriza. Okusaba it's okay, naye okusabiriza oba osussizza leero n'osaba ono n'osaba oli n'osaba oli, obusiraamu bukivumirira.
n'agamba nti abantu abakkirizibwa okubeera nga basaba be bano. 1 ye muntu nga totale talina ssente nga mwavu muzibu ng'ono. Agamba nti oyo ye waaba nga talina na ssuubi nga talina na kyabugagga mu bulamu ajja asabayo ekyolumu naye tasaba, n'asaba wano n'asaba wali n'asaba eri. Oyo yakkirizibwa okusaba. Owokubiri ye muntu ng'amabanja galina mangi, ng'amabanja gamuyinze gamuli wanowa mu nsingo oba ga banka oba ki, naye ng'alabira ddala obulamu tebukola ki, tebutambula. Exception y'abantu abakkirizibwa okubeera nga basaba ye muntu ng'amabanja gakoze eki, gamuyitiriddeko. Genda eri omuntu yenna gwe kikwatako omukaabira ensonga yo mugambe nyamba, obusiraamu bunzikiriza. Abo si babiri. Then asembayo mu hadith eno akkirizibwa okubeera nga asaba ye muntu eyeeyimirira okumala ekyetaago ky'omuntu. Karugeze Jafar yazze wano ng'asaba n'agamba nti bannange nsaba okunnyambayo emitwalo ameka. Asa n'ogamba ekyo nja kimala, naye with time ne bikukwata nga tosobodde kubeera ng'omala kyetaago ky'oli, naye ng'ate ayina essuubi mu ggwe ne bikukwata. Mu busiraamu okkirizibwa okubeera nga wadde toyina ssente genda osabe omale obwetaavu bwono bwe wasuubiza. Bw'otokikola anta olina omusango. Neeyamye okubeera nga mpaayo baaga za sementi 3 bazimbe omusigiti naye sisobodde, naye ng'ate eri nakola ki, nasuubiza nsobola okgenda ewa fulani ne mugamba nti omanyi nina obwetaavu bwa mitwalo 6 zimpe, nsaba lilla okole ki, ozimpe. Kati wazimpa okumalawo kiri kye nasuubiza nenzisasula gwokkirizibwa. Naye bino nti kansabeku ku masjidi eno ngendeko mweri, ekyo tekikkirizibwa mu ddiini. Waliwo omusajja yalinga agenda mu misigiti emingi ng'agenda asabiriza naye nga kyeyekwasa agamba nti bannaaye bantayirira mu kuntayirira saawo na bulungi, ng'era atambula bw'ati ng'akutte ku kanzu. Yasabako ebbusiya ne bamuwa emitwalo 15 addemu bamutayirira ebiki byonna ne bamusondera. Ye wuuyo azze yiganga n'ensonga y'emu era ne bamusondera kwolwo yagenda Kampala. Bwe yagenda e Kampala era n'asaba ensonga emu. Kati omusajja omu n'agamba nti nze ndi mweteefuteefu okubeera ng'omusajja oyo muwe emitwalo gyonna mugindekere, lakin bishart, nina akalombolombo oba condition, njagala ngende mukebere. Agamba sina buzibu, ye lwaki leka bakukebere bakuwe sente. Ne bagenda ng'abagenda eri emmanja omukebera n'amwewakulako n'adduka emisinde n'akola ki, n'agenda. Ekyo kyali kiraga nti kuno okusabiriza yali akufudde ki, muze. Kati oba oyagala obugagga lekeraawo okusabiriza, ofuneyo kyokola gwe ng'omuntu, Allah ajja kuteekera omubaraka ogende ng'ogaggawala. Hadithi nyingi ze tuyinza okubeera nga tuteekako elementi eyo, era neeno mwabasinga ogitegeera egamba nti alyadu lulya khairu min alyadi sufla. Alyadu lulya hiya almunfiqa walyadu sufla hiya saila. Nti bannayo omukono ogwa waggulu gusinga ogwa wansi, kubanga ogwa waggulu gwe gukola ki, gwe gugaba, ate ogwa wansi gwe gukola ki. Ani ataagala kubeera wa waggulu? Kati bulijjo okoma okubeera ng'oli wa wansi ojja kusigala mu bwavu, naye oba oyagala okufuna gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuteekeramu. Kati mu hadithi eyo tuyizeemu nti we tuba twagala okuwona obwavu tufuneyoko akalimo, otandike naako. Kapito etandika omudaala gwa chapati $20 osobola okutandika, ogule sigiri, ogule eŋŋano, otandikawo mpola mpola. Bangi abatandise bwe batyo Allah n'abagerera nga saawe n'abali ku chapati ne bagula boda, baguddewo amaduuka, they are wealthy, alhamdulillah. Ensonga ey'okubiri nga tunaawona obwavu, twewala amabanja. Twewale ki? Amabanja. Omusiraamu ayinza okubeerawo nga amabanja gamuyinze, nga yenna ajjudde amabanja. Ona mukomplainingako nti sente zaali bwe ziti ze yanneewolako. Oli kwegamba gy'okoma okwewola nga toyina financial discipline nti zine sente nja zisasula bwe ziti, obanga toyina pulaani esasula ogenda funa obuzibu n'abantu. Era tojja kugaggawala wa illa nga amabanja ago okoze eki, ogasasudde. Amabanja galiko enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama nnene.
So twewala amabanja. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga atugaggawaza. Ensonga eyokusatu, wetubanga twagala okubeera nga tukulaakulana, bakiyita family cohesiveness. Tusituke ffenna. Wembanga nfunyeyo kasente noonyeyo muganda wange naye musupportinge nti oyagala kola mulimo ki, nti capital wa sente mmeka, osobole okubeera nga omuteekeramu ki, omuteekeramu omusupportinga. Buli wositukanga gwe omugagga wekka mu family omenyeka nnyo, kuba Allah wakugerera nokka wansi oba ogenda kubeera nga oyavuwala, era buli omu mu kika akole ki, ayavuwale. Naye wentegeera nti ono asobola ebyokwokya enzigi, ono asobola byakujjanjaba, nooli n'obawa capital, mwenna Allah n'abasaasira ne mukola ki, ne musituka. Tositukanga wekka kuba mukukka, era ojja sigala nga okkawotya okka wekka. Kati tuyambagane, otegeere nti mu famire muno twagalamu abaana bano basome, twagala abaana bano basobole okubeera nga bakola ki, ono asome obusawo, ono asome amateeka, oli agende ayiga ebyemikono, ono ayiga okuzimba. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga atuteekerawo. Naye gye tukoma okubeera nga tetuyunga luganda mu nkola bwetyo, Allah subhanahu wa ta'ala agenda tusiba mu bwavu. Ensonga y'okuyunga oluganda yeyo y'okubeera nga twesupportinga. Ngambe nti ono kamuweeyo 5, tekigasa kubeera nga oyambala ssaawa ya $20 naye nga osobola okuggyako $5 n'owa munno n'atandika akabizinesi. Weevuga oli mu mmotoka, oyina amaduuka naye nga abantu be basinga okuba obubi. Tandika n'abantu bo, wekuba kubeera nga oyagala okusituka, oyunga oluganda.